yatuto okusaba mu palamenti okulaba nga gavumenti yeewola ensimbi okukozesebwa mu kusimba emiti okusobola okuzzaawo obutonde bw'ensi kyokka nga baka ab'enjawulo bavuddeyo ne bakisimbira ekkooli. Tutuuseeko mu bannayuganda olwaleero ku nsonga eno era nga bangi balaze nga tebakkanya na nteekateeka eno. Ng'ebintu bye batulagizza ewala bwebuzi kati kusaaga tuliyoni ezikutubanjibwa mpitirivu ate bongereko ezaki ez'amabira baberanga kukyera gavumenti awo wonna abantu batumya amabira batemiibwa nga babalaba baba batunuulidde lwaki tebakizikiriza nogamba nti aa tulikusanya obutonde bwaki obwensi era bojakuwa ekiseera ogamba nti tetuna wetugenda kujja miti oba tuzimba emiti gwe batemanga baguzangawo bajajeddanga batema fene azaawo ki azaawo fene katukusanya njagala omboli abatema omuti ogwo abatema amabira ago balina gye bazaawo mwetamwa fetuli bubi nga benaalemu okuzza ekibiina waggulu kitegeera buli bbanja erijja nti twewole buli bbanja erijja nti twewole ate nga tulina ebintu ebyaffe wano zisoosi nayiro ezi zonna ziva mu sente naye sente ezo ziragawa ekiraba ekintu ekyakikwasaganye. Abamu basabye gavumenti okukoppa ku bwakabaka bwa Buganda mu ngeri gyekolamu okwagazisa abantu okusimba emiti kubanga eri abalina ebibanja abalinaki okitegeera gavumenti yennyini egula emiti nga tekutekutewate munsa mungundi munsa kubanga tulina sente za Uganda ozitegeera bulungi tulina ensawo enzibi kwataganya neki ne Buganda ebibira bijja kuddamu okitonde ate pezirabemu n'omukono ogw'ekyuma abantu abatema emiti bavaawa.